ETV Uganda World XP representing. Thank you so much for watching. Yonaje musinziro kutulaba. Abali Oman, Muscat, Bahrain, abali mu Saudi Arabia, abali Qatar, abali Jordan, abali mu United Arab Emirates, Dubai, Abu Dhabi, Alain, Sharjah, Fujairah, Ajman. Awona. Thank you guys for watching. Bobo ni mpya wano, kindly subscribe. After subscribing, click on the bell notification button. Oberengo funa bulichimu ngabo lino kuchifuna. What the XP is my name. Bebe Cool vs Bobby Wine. Emabe kakao, Bebe Cool nga ya akada, nga ya kakoma o press conference jayarimu. Nga abuli ile guange, ngeri jiafunyemu. Bilioni yemu 1.4 billion jiafune yokulwanyisa akafuba yavayo na agamba anti singa obera wo promoter alina sente asobola okubatolinga Bobby Wine bwe bamubuuza anti ye balina muwa sente nga mmeka na agamba ye asobola okukolera miliyoni nga ebina at least ne bamubuuza anti ate Bobby Wine na agamba oyo nga 2.5 ne bamubuuza ensonga lwaki Bobby Wine akolera 2.5 n'agamba anti Bobby Wine namwe mukiraba bulabi music we tamutaddemu nnyo sente atenze video muziraba ntaddemu sente anjagala tutunuulire Bebe Cool ne Bobby Wine ndongo yani esinga okutambula. Abasajja bano bombi balina obuwagizi. Bebe Cool alina obuwagizi. Gaga Mary Family alina n'obwa silent majority. Bobby Wine alina obuwagizi nga Bobby Wine alina n'obwa people power. Nti bw'oba oyingidde mu discussion okudiscussinga Bebe Cool ne Bobby Wine, oba oyingiridde abayimbi ne bannabyabufuzi. Niwankubadde Bebe Cool talina we yali yeesimbye. Naye emirimu gyakola kati gya bannabyabufuzi. Abonyisa enjiri ya pulezidenti, akola emirimu guno ne wali, abaako baakiikirira abakungu mu gavumenti. So, which means nti naye politics yamuyingira newankubadde tali mu elective position nti baamulonda nengera mukulembeze. Butunuulira endongo tugenda kwawula ebintu bibiri. Tugenda kwawula favor n'endongo. Mu butuufu bw'otunuulira omwaka guno 2019 Bebe Cool abadde n'endongo, music abaddewo. Naye ekiremeseza Bebe Cool kibadde ekintu kimu. Music we ku radio ne TV wonna obadde oyita abaddewo. Naye problemu ebaddemu nti abantu ba bulijjo balina engeri gye bakyawamu Bebe Cool. Si lwakuba nti awagira NRM, naye olw'embeera ze ng'omuntu okuvaayo olumu na Voola, abantu abalwanirira kino kwegamba tayimirawo na omuntu wa bulijjo. Oyinza okumbuuza nti ensonga lwaki eri bw'etyo? NRM erimu abayimbi abalala bangi nga Catherine Kusasira, naye ate nga grassroot bakyabaagala era bagenda ne bayimba. Okitegeera naye nga ye Bebe Cool ekiremesezzaamu endongo ye. Ensonga lwaki bw'oba obaza abayimbi abasinze okuyimba guno omwaka, Bebe Cool toyinza mmuggyako ayimbye. Naye Bobby Wine amusinga ekintu kimu, alina favor nti kati Bobby Wine ennaku zino ayimba music akwata ku bantu ba bulijjo, ayimba ku ebyo ebiruma abantu. Okitegeera? I possibly agree nti Bobby Wine music yali cheaper
ngogeragera nyiza muno wa bebe cool. Naye ate music wa Bobby Wine alina impact mu bantu oba ku bantu okusinga wa bebe cool. Bino byonna tubigeraageranya nga tuyingira bbiri abiri. Omwaka ogugenda okusala waani musajja ani mukazi. Jukira abantu betegekera kalulu ka bbiri abiri mugumu. Awe mbiranyi weeyimiridde. Ono wa NRM, ono wa People Power. Olya yagala kulabikira ku kakonge k'obwa presidenti. Ono ye talina nnyo kyayagala wabula alina presidenti we ng'omuntu gwawagira. Gwazza awagira kuba teyatandise jjo. Bebe Cool yatandika okubeera mu kampeni za President Museveni, I think 2006. Eyembeera nabo ogitunuulira. Endongo yaani esinga okutambula. Bobby Wine nyinza okugamba nti guno omwaka abadde nnyo politiko okusinga musical. Nti ne music we yenna yenna abadde politiko. Yensonga lwaki kyawaliriza abakulu ndowooza okusitoppinga endongo ye nga balaba byabunyisa, si byo byalina okubunyisa, si byo byalina okubuulira abantu. Awo wennyini we tuli tugezaako okuweeyinga ndongo y'ani esinga okutambula. Bwe tugamba nti bagoberezi Bebe Cool ne Bobby Wine toyinza kubanyooma. Bombi basajja b'amaanyi. Buli omu alina audience ye. Kye njagala tukkirize oba tugaane nti awagira Bobby Wine si awagira Bebe Cool. Newankubadde waliwo abasala eddiiro. Abamu n'agamba nze nali wa Bobby Wine naye olw'okwogera ku bisiyagane mmukyawa. Ono n'agamba nali wa Bebe Cool naye weyesoga NRM ne mmukyawa. Ono ekitegeera cause fan base egenda ekyuka okusinziira ku ki kyokola ki. Kati ogenda okwesanga nti abaagala enkyuka kyuka Bobby Wine abakolera nnyo. Ogenda okwesanga nti abaagala gavumenti eriko Bebe Cool abakolera nnyo. Okitegeera ekintu ekyo. Ate waliyo n'abatali mu byabufuzi nga bo tebaagala mmanya. Bo baagala ndongo etambula. Ani alina endongo eriko nga bo tebaliko ebyo Bebe Cool Bobby Wine baagala baagala tuni. Tuni eriwo etambula. Bo tebaagala banyumiza simanyi kino simanyi kiri nno. Bo baagala ndongo etambula. Okitegeera. So embeera eyo bweyimiridde. Naye nga bw'otunuulira endongo y'abano baggaayi bombi ogenda okukiraba nti mu butuufu Bebe Cool guno mwaka asinze Bobby Wine okuyimba. Okitegeera. Ogenda okukiraba guno omwaka nti mu butuufu Bebe Cool asinze Bobby Wine okuyimba. Naye ate Bobby Wine abadde n'omukisa okusinga Bebe Cool. Nti music we newankubadde Bebe Cool amuyita chip naye ate asobodde okubeera mu bantu. Nti n'oluyimba lwasembyeyo okukola teruli ku radio, teri ku TV, kasukaali keeko ne buli wamu weeruli. What does that mean? Nti Bebe Cool alina endongo etambula ne talina feva mu bantu. Bobby Wine alina endongo ye eri chip naye ate etambula mu bantu. Alaba ETV Uganda, what the XP is my name. Wano wensabira. Sijja kugamba nti ono obono yasinga. Naye kati kano kagoba k'abantu babiri. Timu Bebe Cool, timu Bobby Wine. Abasinga obungi betujja okugenda nabo. Gw'oba olaba nga Bebe Cool yasinze okuba n'endongo etambudde 2019, take out comment yo. Gw'oba olaba nga Bobby Wine yasinze okuba n'endongo esinze okutambula, take out comment yo. N'akayimba kola banke kakusingidde. Oteka out comment yo. Bobo wagire kya Bebe Cool okubatolinga Bobby Wine. Take out comment yo. Necha sente ezo ukyogera coach wasi opinion. Olyo gamba nti ba muwembi milioni 2 kuba atadde munyo. Bobby Wine ba muwenga 2.5 kubanga tatadde munyo. What's your opinion over this? Ekitegeera. Njagala tulebe kuteka mu feeling tuleme kola ki.
wabula tukole bitwale gwanga lya femu maso fena tuli bana Uganda tetuvuma nebuli omwate ke comment ye etutwala fena maso mbagala nyo baganda banga. What XP is my name. Until next time, kindly subscribe. After subscribing, click on the bell notification button. Bebe call vs Bobby Wine. Ania singa. Aba wagizimu msalao.